Twaniriza Ssaabasajja wanika mikono hii kyalina kyonna si ebiseera twanirize wanika akalulu n'efujjo kuba kyolina n'efujjo wubisa fujjo wubira sibalaba ebiseera esaba bakyali bange baliwa olwoze embala ntegera ki basaba ne banyabo twanirize Ssaabasajja Kabaka twanirize Ssaabasajja Kabaka n'engalo n'enduula zisinga zonna twanirize Nanyinsi Magulu Nyondo Ssaabasajja Kabaka atuuseyo saba ennyimba z'eggwanga ekitiibwa kya Buganda ende Ssaabasajja akutumidde nnyo n'agamba gavumenti yakuno yamugaana okuyimba yalibadde akuyimbiramu. Ssaabasajja luliba olwo n'osiima
nakuyimbira mu Ssaabasajja nina akayimba akapya kenafulumiza akayitibwa ensonga za Buganda Ssemasonga 5. Ssaabasajja asaba osiime nga kuyimbiremu akayimba kano Katikkiro yakatongoza ng'era ke kagenda okutwala ensonga ezirimu ze zigenda okutwala Buganda ku ntikko. Neyanziza nnyo Ayi Ssaabasajja. Wulira Ssemasonga kozitege buli agamba tayagala Buganda kuntiko mukono tulabe awangala ennyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda.